sou. Angame. Angamba vawa. Mwani na kweninda promoter wa show. Omuyimbi Gravity Omutuju akubiddwa amasasi ekiro kikeesezza olwaleero ku ssaawa nnya bw'abadde agenze okuyimba mu kivulu olw'ebituuti e Kassanda Bukuya. Ono addusiddwa mu ddwaliro e Lubaga gy'apookiza n'ebiwundu. Ekiro ekikeesezza olunaku olwaleero, omuyimbi amanyikiddwa nga Gravity Omutuju addusiddwa mu ddwaliro e Lubaga ng'ayambibwako omubaka w'emitiyana Honorable Zaake Mutebi okufuna obujjanjabi oluvannyuma lw'okukubibwa amasasi ku ssundiro ly'amafuta erimanyikiddwa nga LK Filling Station erisangibwa Bukuya Kassanda mu disitulikiti y'emitiyana. Tukuse Kassanda naye nga ne tugenda ne tumanyiyo obulungi kati ne tukola ki kati mutwali nga tuli mu kwogerezeganya ne promota okitegeera otwali mutwali tuli mu kwogerezeganya ne promota kati promota n'atugamba tufune we tutuuka basobola okutulabira amangu kati ne tusanga petrol station eyabanga okumpi otwasanga petrol station ne tukola ki et tout parking à petrol station et tout ma tout petrol station et petrol station on va voir ça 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 on va voir ça. Ono okukubibwa masasi kyadiridde obutakkaanya wakati w'omukuumi w'essundiro lino amannya agatannaba kutegeerekebwa. Poliisi etuuse mu budde n'ekwata omukuumi w'essundiro lino, bw'etyo kabanga lya poliisi n'etwala Gravity mu ddwaliro emitiyana wano we yavudde n'ayongezebwayo e Lubaga okufuna obujjanjabi obusingawo. Gravity bw'otusanze ku kitanda e Lubaga mu private ward namba 6 nga pocha n'ebisago atunyonyodde ebyabaddewo n'obulumi bwayitamu. Parking of Joko Mafuta. Only in day, Moira Gordi never saw the final which is quiet. I now gamble, and collect you on the way. Only what do we charge? That is our village to Musa. Later, oh, young. I now gamble, Moveo. No one in a vow can be the promoter and call up a shop. A jumping king, what departed here against the money. I tell Rabbit, Rabbit Touch. Gain a gamba, made a cooler gapple. One of them gamble, we have a denial. Chito Moisson, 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 you make it. You're going to need me to come out of her. Not the money, give it to me. Now, be sus. You pay the ground, lady, you are. The name of Momoto Car, Moktio Gondi, and you got it fast. Ate ye omubaka w'emitiyana avumiridde abantu n'ebitongole ebiweebwa emmundu nga tebamanyi ngeri ki yakugikozesaamu. Ensinga okusigala ng'era tujjukiza gavumenti eno nti ebintu bino embeera eriwo mu ggwanga lyaffe enkyamu egenda kutuuka ku buli omu. Gavumenti erina okuvaayo kubanga eteekawo enteekateeka omuntu tumala gafulumya sasi. Ebyokulwanyisa birina okukwatibwa mu mbeera eri delicate kati gavumenti olw'okuba nti abantu buli abasanga bonnabona we bakozesa emmundu etugamba tebakola accountability yonakna kintu kye bakozesa nabyokulwanyisa ebyo. Aho nno bazuukuke bamanye ekintu kino kituuse olwaleero ku muyimbi enkya kisobola okutuuka ku muntu oliki omulala. Agenze mu maaso n'avumirira abasawo mu ddwaliro ly'emitiyana engeri gye bakolamu emirimu kubanga omuyimbi ono we yatuusiddwayo tewaabadde musawo yenna kutaasa. Ate n'abali mu malwaliro kyokola ngamba nnyo omuntu yenna yenna w'otuuse mu kaofiisi ko konna konna n'okakwatira omunoolooza nti gwe ayina kuba na buli kimu tulina okufaayo ennyo ne tuba nga tubeerawo 24/7 eddwaliro lirina okukola 24/7 omuntu yenna yenna wajjidde nga yeetaaga obuyambi n'ayambibwako katwatuuse malwaliro gaffe agali eyo nga teri bantu basobola kuyamba. Kubaako embeera gye bakola kukoddaa singa yabadde ekintu nga kiri ng'essasi limukwatidde nerimuyingira kye kyandibadde kikolebwawo essaawa eyo omuntu yandibadde afa bufi.